Nazaliwa kukwata lali anjagala mtekele abange kampulire engalo eziko wano wetutudde bazzukulu baga mu kafe namba tuli basanyufu atayagala kuba nga lomwezi nga tewazze kusanyuka naffe wano wandi badde olaba ebikomando nga befubutuka naye ndya nnungi. Ono muganda wange yaddambuuza oyo tasomera ku foosifula balowooza onaafuuka mujja waabwe beesonyiwe. Mukulu taata omulungi musajja wa Kabaka akkiriza nali manyi musawo nti ekirwadde ekyo kyawona naye musawo ku mulundi guno ate ngenza okulaba ekirwadde kye kya dansimonia kyeyongera bweyongera. Musawo kabiri ki buzibu ki bw'osanze mu bantu abo? Bali bulungi? Musanzemu abalwadde babiri? Abalwadde abo bwe baba babiri obulwadde bwabwe mputekeera. Obulwadde bw'abavubuka bw'ate abaasema abeera maaniyo. Si bya mizannyo. Omulwadde asooka. Omulwadde asooka taata tumusanzeemu obulwadde bwa tokativu. Tokativu lenga omwana alinga eyamira kasidi. Kati omukozi otya? Taata muwadde antidooti ya microqueen. Ategedde? Ateredde bulungi? Ate omulwadde owokubiri? Taata omulwadde owokubiri anemeredde ne musindika modi namba 2 nga bagenda tebatera kulama. Lwaki tomututte ekiruddu? Musindikidde Dr. Dina anamutereza bulungi? Omulwadde owokubiri sanze muyinyo. Omukozi otya? Oyo tali mufe. Omutima gwe guzibwe gusanzeemu. Gubadde gukuba ekintu kimu. Kitya? Maria. Kakati omukozi anaatereera. Ajja kuba bulungi. Bulira omwana owa sitiiriyo. Katumwa njagala oyimire ku mwana wange omusawo namba 3 okuva ku tenti y'obuuyi buno. Awo wenyini omwana oyo mulaba musajja wa Kabaka. Mukulu mutono oli. Oyo omwana musawo. Naye okuva omukulu lwe yatussaako yatugamba saluuni nzitadde. Ye talinnyangayo. Atambulira mu mbeera eyo yennyini ey'abasawo. Mukulu ono musajja wa Kabaka omwana omutambuze bwe kibanga sintaanya. Sebo taata omulungi musajja wa Kabaka otuuka n'oteekayo omutwalo negamba nti onule n'owaayo miliyoni 10 era n'ateekako onule n'owaayo akawumbi n'eteekako onule n'ogamba nti ennaku seekiyuverewere endiidi erijjaddi. Mukulu kkiriza ate mpe abasawo bano ebbaasa zino bamusawo baboogerera ebigambo timwe mumaze eddagala mu malwaliro kati bw'oba ofunye eddagala ly'oteeka mu bbaasa naye era mukulu kale ofundako n'omusawo agenda n'ebbaasa naye bw'oba ng'oli mukyala nga wafumbirwa musomesa nga bw'oba abasajja abalala bakazi abalala abafumbirwa abasuubuzi nga bahenule abafumbirwa abasumba ab'amaanyi babooza engoye zaabwe asangamu ekigaya luusi n'asangamu ekimyufu naye bw'oba nga oli mukazi wa musomesa bw'ayoza olugoye asangamu lisiti y'abatuuse leeti bava natula speakers abasomesa temundaba obubi tuli mu bya mikolo tuli mu bya mikolo bakulu
Amanda naye simu. Baba sebo. Wamunafu omwana wa Taata omulungi. Tusainza okulaba nnyabo. Era teba sebo. Era ddennyo mwana wa Taata omulungi. Era teba nnyabo. Mukulika amakubo. Tega tumenye twasuze tuloota kujja kuno. Kati bw'olinda mwasiibye mutya nno ogifuna wiiki ejja. Kakati mwanange budde. Ye. Naye olw'okulokola ku budde. Ye muzeeyi. Kaba kwegerekereze. Ye mukulu. Kubanga ebirungi mukulukiriza. Ye mukulu. Kwanjulire omulenzi ono nga bw'agenda okubabuuzaako. Genda olamuse ku baana ba taata ono. Sajja yali akola emirimu gye nga muyimbi. Yali ayimba mivumba mu owino. Naye Hamu bwe yazimbawo ebizimbe. Ati emirimu gye yagikyusa agikolera mu UK. Ngamba mu Uganda kunkumula mukulu. Kalitase kube mekolo mukulu musajja wa Kabaka. Mukulu olwaliro nkitegedde. Abaana bange omukum kitegedde nti twenkana ali mukamwa. Toleeta baana bakulanga tetwasekemesa. Mukulu kitegedde nti twenkana ali mukamwa. Bannyabo olowooza bayinza okubaddamu kulira entunula era ababazembe balokoka. Era dde nnyo muula. Tuli awo matankane nga mpale z'Abaseveni mpanvu si mpanvu, nyimpi si nyimpi. Baveeko abo. Muganda wange Katonda yakuyamba n'olokoka kati singa weekomba. Kakati Mukama yeebazibwe. Musajja Singa tewalokoka. Nkale. Tabanga alimu olw'emmatu. Mukulu ssebo. Baana ba taata kambalabule. Bw'oba okola parking weegendereza, oba ovuga vitizi to parking wali magulu 10. Kati mupakinge bulungi bawe oluyimba. Bakulu bavubuka kambalabule. Muganda agamba nti omukwano muliro otafukamira togukuma, kale mufukamire mbawe. Mufukamire tekiri mu sitaani. Mufukamire mbawe. Kamire mbawe. Otyo musajja wa Kabaka selekta kwata omewena tumuleera ku face. Toddangawo ne bakulimbalimba ngu hani yuwahandisa. Obulungi bw'omwami bubeera mu nsawo, abagambye mukkirire kasawo mugende ggaba. abaana bange mbawe ezakame. Kale baana ba taata mukomewo obuyivu. Mulaze amaanyi, mulaze waleti mbakubira engala bazikulu bagabunga wano. Mbaniriza abalenzi baffe. Baana bange tuteetereze embeera. Engalo ezisiibula abaana ba taata b'okuwalazibwa. Asatu mu ssatu. Tuwulirize bakadde bange tuwulirize. Lubereberye abiri mu nnya. Asatu mu ssatu. Musumba wa Ssajja bwe yali. Ye n'ayogera nti siirye nga sinnayogera bye natumibwa. Kaakati abalidde ensaba obabuulire nti tuli mu nsobi. Mukulu taata omulungi musajja wa Kabaka. Kola bw'oti musajja wa Kabaka. Yes, sebo. Kale munywe. Kasito kitegedde. Kaakati mukadde kano kkiriza. Yes, sebo. Oyinza okuntendereza. Ye mukulu.
taata ababuuza gabaita mukulu olina abaana baana bange omwakwate nkasuka bigamba mbuulizeeko ku bagenyi bafaabo abiba mutusonyiwe wamunaffe bannyabo bowulira bakuzembe baalokoka bokka erinnya lya mukama omulungi lyebazibwe mukulika amakubo basebo bakugambye twajjidde mu mpologoma z'amagulu ana mwana wa taata mukulika amakubo bannyabo abakyala tobakulisa makubo abasajja be baze bavuga liriwo liriwo aliwo yakyogera nti diriwo era ataziraga mukulu ffe tuziraga sente weeri sente diriwo ate kabyogabanga zogaba sizizo tuyise mu Lwera